Bibino ebiviirako omwami n'omukyala okubula obwagazi, okubeera nga olwegatta naawe oba ggwe okwegatta n'omukyala n'abeera nga takyayagalirako ddala kuddamu kwegatta naawe, obwagazi ne bubulira ddala obwo gy'oli. Tugenda tunuulira sayidi bbiri, tugenda tunuulira sayidi ey'omukyala mostly n'ey'omusajja. Biki ebireetera omukyala okubeera nga yeewala omusajja? Mu ntandikwa byali birungi naye ate gye bigenze okugenda omukyala takyayagalirako ddala kwegatta naawe. Tugenda tunuulira ebintu bino mu bwangu obw'ekitalo ate tuyige amannya n'eddoboozi bamuyita kojasimanya eddagala, funa akapapula w'owandiika tube nga tusoma. Ntunda eddagala eritereeza oluso, ntunda eddagala ly'amazzi, ntunda eddagala ly'amannyo g'ekisajja, ntunda ne muwoomyammana ewoome nga weekumuuka nga lumonde Omuganda, ntunda eddagala erisoftening olususu wamu n'erirongoosa olususu n'ebeera nga lunyirira bulungi, ntunda eddagala erijjako kitwanise mugaba n'erijjanjaba infections kabooton kandida byonna weeriri. Katutunuulire ebintu bino eno wammanga ebireetera omukyala okubeera nga yeekyanga n'aba nga takyayagalirako ddala kwegatta na mwami oyo, kwe kwegatta n'omukyala n'otamutuusa ku ntikko. Buli w'obeera ng'ojja emirundi ng'esatu ng'olukuwaako omukyala amazima matuufu osamula busamuzi oba omala bumazi. Ekiddamu, buli weegatta n'omukyala ddakiika emu nga yaakakuwa waati ye atandise okunyumirwa ng'osamula, kimuleetera okubeera ng'omutima gwe gufa gy'oli n'obwagazi bwo ne bufa nabe nga takyayagalaga nze siri bulungi, n'atandika okwekwasa ebintu enti nno munnange nze wannuma wannuma naye nga tewamuluma. Yeewala kubeera ng'omuleka muloko anti gwe obulujja onyikayo bunyisi sekendi bbiri ng'osamula oba ng'omala. Kyandibadde kirungi omwami okulima akambugu okuva w'otandikidde paka omukyala waakamaliriza naawe ne mumala kumu, bibeera bintu birungi nnyo. Omukyala pejja beera nga kwagala n'akwagalira ettala ebbanga lyonna. Naye buli w'obeera ne partner wo ng'eddakiika bbiri oba kiteeke naawe kusaidiyo kubanga waakatandikawo ng'agamba anze bintamye mbikooyi, naawe tekiyinza kusanyusa ng'omusajja. So oba nga oli kwegatta n'omukyala oba ne girlfriend wo, fubanga nnyo okubeera ng'omutuusa ku ntikko kubanga onookikola n'ekiddiriŋŋana agenda ttooka okubeera ng'akumanyirira agambe nedda ono nze nvaako tekirina n'amaanyi ga kisajja. Anti omuleka mu kkubo, omuleka omwoyo n'omutima guyaayaana. Mukana wange ekyokubiri bwe bukyafu obusujjise mu basajja. Abasajja mwesobe gwonna ngamba okusaliriza, buli w'obeera nga tosalabiza byonna ne biswakira biti ne bitandika n'okusala omwana w'abandi ebiza ngamba ebyoya by'okumukira, bwe w'obeera nga tobisala wenna ensigo zonna ne zijjula ebiza noba ng'okoze ekibira wansi eyo oba muliko ki kati si muwe musana guneeno byonna bitandise okutuuyana bivaamu akaswa kabi. Yemu abatagenda na mazzi mu ttooyi bitandise okubeera nga byegatta ne bbiyi ne bisitandika okufuuka akasu kati ate gw'olukomyewo okuva ku makya olukomyewo wakati oyagala kunaaba oyagala musakakazi akuweerewo, ekyo kittira ddala obwagazi. Obukyafu nabo ekyo buttira ddala obwagazi omukyala n'ataddamu kwagala kuwaako oba n'akuwaako naye nga si byaliko oba onfuna okanyaga omukyala wange kirabika kigazi tekimpuliramu wadde kiddabuzaawo nekituula oba nekigira ggwe ne weenyula n'okoowa. Ate nga Katonda yakola ebintu by'okwegatta nga ffenna tulina okuba nga tunyumirwa, ffenna tulina okuba nga tukominkeetinga ne bannaffe, omubuuze munnange pepi wamala akambe nedda bannange yongeramu onfuna. Kakati gw'omwami kikakatako kubanga buli lwaku n'oba lwakusatu osala ebizaabyo buli week, sala ebiza tobikkiriza kubeera nga bikola ki nga bikula. Waliwo ebiza ebikula mu kabina banga asitamamu ng'ali ku ttooyi, kwata sheeve oba ng'obishevingayo bikolokoteyo, oto bikolokoteyo mwe batagenda na mazzi mu ttooyi mugana wange bigenda kukwata bbi, otandika okubanga owonnye ennyuma, kwe kujjamu andapaati ng'efuuse ya yero oba onfuna olw'obukyafu obwo. Ekyokusatu kiri nti amannyo gano n'akamwa obutakasenya, mwabaami abataagala kusenya akamwa mwagala nnyo ekitu ekitibwa kiisi, okukiisi ng'oba okunywegera omukazi okubeera ng'omunuuna emimwa naye ate nga kamwa ako kawunya bannange nekikuba ku balo gibamairungi, amannyo ne gatalaga ne gafuuka ga bulaaka n'otandika n'okubeera ngu amannyo gano gatereka biri eri ebintu bya ebi obukoola bw'amairungi nga kamwa kyetugamba nti kakuumuuka kavaamu empumumpu y'amairungi bibiigiji
obuluvudda atera nonywa ne sigara nonywa ko nenjaga nojanga kwigambe wakawe no bunyaka mwa banange sibagana kwesa bintu byamwe naye muyike kubanga mwoyonja olumalo kwesa bintu byotuke waka wewe obudde nabako senya bulunji waluno omuswaki guneno gwachi ogwe ogomuti bajeti ya fegwe bako isanga nge miswati java warabu urumariti zo kusenya na kasenya damogu isemu mwigo kuchu winga kupike waba kubigiji wamuchu wingo na inenge jacho saka sukaka mwa nota unyanyo na ya akasuko na kono zula mchala uwa mwami uwa tika genda kuleka uuri seksa genda kufa wengena banga tocha inabiyo nyumirwa wabu mfuna uwa kaswako katutunulide yobyo ka usaidi ya bami kubachala chichi nechito wakazi mwami omukyala okubeera nga tosikina ngogwa wabu kwe wallahi neka chochoka chile tino mwami okuongeza amanyi nge chisajja mbuliwabeera nga osikinira mochi mukabozi kwe tonyu midwa ngompuli tenga sikina tonyu midwa kato kubanga echo tochikola mukabozi chito wakazi mubami na hapangali okuwega tangane maiti oboku zina maiti omula ambo na hapangazi omula ambo kati kuina sound ye guvamu bana imulejeke ni obanga toina chowila faking oskine obato manyu kusikina 07 06 46 0376 nkuigirize echitala obutefa ako obutasika Enfuli Enfuli zineno muzi hapangazi zitaina mungasu na hate ziyamba mwabachala Enfuli yamba ko mchalo utalwala ndwa design infections oputavayo mazinga nga makutufu otavayo mazinga gali mwechiso otavayo mazinga unya otavayo mazinga gali nga b Enfuli ezo zibiyamba ko Enfuli zikume poku nkubira ko mwana wa tata nkweta kali okusika Enfuli wataswa kwe kweska tuina singa so kuyamba ko munsongezo osika Enfuli munaku bilizoka obengo oterera tuina oil ela na ugosoro kwa zanga gumchala ni huisika nezikwalachi nezivayo netukuhigiriza munangi obo mfuna